Abantu balowooza buli gwe bakomola tasobola lwala siriimu. Mugenda lwala. Oba buli gwe bakomola agusa. Bino bye balanga, buno obulango bwe muwulira mbu it reduces the risk. Bagambye reducing the risk. Kitegeeza nti bujja kukukwata. Mugende nga mutambula oba mulowooza mugaba nseenene. Bajja balwaza. Ate n'okulowooza nti abakomerere be bagenda okuggusa ennyo. Be bagenda okuggusa ennyo omubiri. Okuddawo okulowooza nti abakyala abalina enkoba be bawooma. Nze nategedde dda. Muve ku masimu. Obwedda kimmenya. Kasita kinsiza. Obwedda kimmenya. Simanyi oba kivuddeyo bulungi. Misconception. Awo waayo kirimu obutuufu bwamu. Anti kirimu obutuufu. Bwe ŋŋamba obutuufu to one extent, to a smaller extent. Ate n'ekirala, bw'ogenda mu nsonga y'omukwano eno ng'oredde obwongo bwo bugambye nti ogenda kunyumirwa, ne bw'oba tewandinyumiddwa, era onyumirwa. Kitegeeza nti n'abatalina nkoba era nabo baba baniguufu mu mbeera eyo. Kwegamba naddala sex ono alinako myths nnyingi nnyo. Oluusi ezitiisa abantu, ate oluusi ezisuula n'abantu mu bizibu. Nti omuntu yogera ebintu byo ate webuzabuza ojja kumala okiyiseewo nga tetutegedde. Era mba njagala nkiyiseewo. Twakusho twagikuwadde. Iye maama. Kale ndaffe mwetuli. Temunziririra sho. Naye nga abantu bangi boogera ebintu nga tebabirinaako bumanyifu, tebabirinaako evidence. Njagala nnyo twegendereze. Emboozi mbadde nkuyambako ssenga w'abaana.